sisaga. Museveni azzeemu okulunchinga okwokya amasomero. Abaana bammwe bazzeemu leero ku Sande. Temwewunya ng'olwalira amasomero gakutte. Abaana babadde tebasoma mubadde muwulira y'essomero erijja okuva lwe baawummula. Amasannyalaze tegabaddeeko mu Uganda. Kubanga buli ssomero erijja bagamba mbuno amasannyalaze geegookeza. Amasomero kwegamba gajja abaana baffe mwebali. Amasannyalaze gagwe eddalu ng'abaana baffe bakomyewo. Kati mujja kutegeera kireva yaani oyo kireve ensi ya leeta. Mugenda kukakasa nti Museveni yabookya. Kubanga muholide mwonna tewali ssomero yadde erikutte. Tewali ssomero yadde erikutte. Aha. Kaakati bagenda kwokya amasomero. Era wiiki ejja, waliwo wiiki ejja, mugenda kulaba amasomero mwenda ekiro kimu. Oba wiiki emu. Wiiki emu mugenda kubala amasomero mwenda. Ekibisa agategedde. Naye disitulikiti zino wammanga zibasooseemu. Ate nna zibateereddeyo ku makya. Mulowooza nsaaga. Lwaki bayo kya masomero? Nabagambye Museveni baamusabye sadaaka. Ate temumanyi lwaki ate kakati bakambwe nnyo. Bane mugenda kuwulira ebintu mugambe nti mutabani wa Katongole mulalu. Naye sifuddeeyo ndi mulalu. Kasita Museveni akimanyi nti ndi mugezi. Kasita Museveni akimanyi nti siri mulalu okusinziira ku byenjogera. Mu muntu alenga omulalu sifuddeeyo. Kubeera simwe beŋŋamba. Kubeera mbamanyi temujja kukkiriza. Nze ngenda kugamba Museveni wange. Gwe najja naye okuva e Butale Rwanda. Mulage nti kakati buli kimu kyakola nkimanyi. Ngezaako mulaga nti omulembe si gugwe. Ekyo Katonda kye yasoose omulaga. Naye tannaba kukiraba nti omulembe si gugwe. Wulira. Baagala mu sadaaka ze baamusabye baagalamu abaana abato. Baagalamu abakulu abatannaba ku. Kati awo amasomero we gayingiriramu. Kubanga ne wankubadde omulembe mulalu nnyo. Naye era waliwo omwana ali mu siniya waati ninga aha abo abaagala. Abo babaagalira ddala. Bamusabye sadaaka ezimu nga za kuyiwa musaayi. Bamusabye sadaaka ezitagenda kuyiwa musaayi. Naye ng'omuntu aweddewo. Kati awo we wali okwokya. Mubatayiwa musaayi we wali ab'okwokya. Kati awo abaana b'essomero we bagenda. Ate baagala abantu bangi at least kwota. Kuba tannatandika. Omwana tannatandika kusala. Omwana tannatandika kusala luli kitaawe y'abadde asala. Kati omwana yagenda okusala. Anti mwamulonkinze. Aha. Nabagamba temuzza abaana ku ssomero. Tukwate abaana baffe. Tugende tujjeko Museveni. Ne mundaba nti nno ndi mulalu. Mmwe kye mutyo okukola. Museveni yakikola mu kinaana. N'akwata abaana bammwe. N'abayita bakadogo. N'agenda. N'ajjako obote. Ng'akozesezza abaana abato. Y'abakalakasa 36. Mmwe temwagala abaana bammwe biyingiramu. Kubanga bato nnyo. Aha. Mmwe temwagala kutta. Temwagala kutta kubanga muli Bayisirayiri. Temwagala kutta. Waliwo lwenjogera abasumba abantu abamanyi Bayibuli ne bagamba ono mwana abulira naye ekibi ayogera okutta. Ono mwana nabbi wa bulimba Bayibuli tetta. Gwe pasta gende Isirayiri. Eh? Omanyiro mu Isirayiri. Bw'oli ddanga oli mulamu nve ku internet. Isirayiri esaba busabi. Gwe gisinga Katonda. Gwe gisinga okulwana. Gwe gisinga okusaba. Gwe gisinga kaakati gwe agamba munine. Genda ke genda ko Isirayiri oleete yakajenje gule akazinya atanywedde. Ojja kakasa. Nti Isirayiri gwanga lya Katonda ate likusazeeko omutwe. Mmwe bye mutyo okukola ye yabikola. Yakwata abaana n'agenda ne bakimukolera. Kati mmwe muze abaana musomera agenda bwokya. Saagala muntu ankubira ssimu. Mumundike. Bwe bwokya abaana tokuba. Mbabuulidde. Baagala sadaaka ezitayiwa musaayi. Kati ezimu zigenda kubeera mu nnyanja ezitayiwa musaayi. Endala zigenda kubeera mu masomero kwokya.
kakati awezi yuo musai accident. Agenda kusalira ebbanga lya Uganda, ebbanga. Echo chitegeza, mugenda kuulira yo lumwe kinyonyi ekyerindi gula. Bino mbibagamba kusaba. Mbibagamba kusaba Katonda akyuse, nenga nafe butubako kye tukola. Nkugambye bamukakasiza bagenda kuwanula ekinyonyi mu bbanga awo. Kyeggunde mu Uganda wakati. Obate kinegunda Kampala, olibo lyawo oli mu lujjo otudde oluka mukeeka. Ennyonyi gye kugweko bwa kebanaye. Kiki ekiri wano? Waliwo ababadde mu majani bagenze okulaba nga basi eyingira amajani. Mbuna kayumba kabadde awo, waliwo abamaze okupima amajani babanja, nze mpezange ngende waka. Kakati ate omaze okumpima ate weebuzaabuza. Bw'oba towompa zange nze ngamba ngende nga tunda awalala. Babadde bali awo ng'ekigundi kiyingidde ennyumba. Ekibaasi. N'abaabadde mu kayumba ne bafuwa. Babuuza yiye. Baasi ate okuva eri. Ate kirire ebuuka ejje eno kiki. Ebyo mugenda kubiraba era mukyabiraba. Emabega waakyo waliwo mbabulire bano abasajja Uganda baagijja ku Planet Earth. Ne bagiteeka ku Planet endala. Mwe bye mulabanga ebitasoboka babisobola okusinza ku bye mugenda owulira. Obudde mbulidde lwa kunnyonnyola ekintu kino. Bagenda bookera abaana. Disitulikiti ze basoose Mukono kubanga eyo waliyo omusajja bamuyita Nambooze. Buyikwe eyo na wa Nambooze. Oyo omusajja Nambooze bamunoonya. Bagenda kwokya masomero Mukono, Buyikwe, Masaka, Kyotera. Mwe mulidde empanga omukisa gwammwe. Mwe be basoose. Kati atete mweyibaala nammwe abalala. Buli somero mumekinge suwa. Wakiri mukanya abasomesa mubasomese mubasasule katono. Musasule aba security. Mbabulide. Musasule aba security. Mubawe n'obuyinza okutta omuntu yenna eyekulubeseza ku somero. Kasita ziwera saa 12. Kubanga bano abasajja tebookya nti no bookya. Era tomugira mbuno bagenda kuleeta Petero Karoli. Twawulidde ebiyiika nedda. Baleeta obuntu babujja mu China. Bakaleta ne bakateeka awo. Awo kune bakatuuza awo. Essomero ne lituntumuka. Mukole fence. Muteeka omuntu ng'omusirikale buli nsonda eriko omusirikale. Mbabuulira. Mbabuulira. Mulabanga gundi. Raisman bw'atambula. Muteeka okuba n'abasirikale nga batambulanga bangundi abo ab'obutambaala ku kisaawe abakolagana ne liifu. Atambula olububuuto luli, none atambula olububuuto luno. Okitegedde, ng'eno waliyo kipa n'eno waliyo kipa. Bwe mutemo mbamu sukuma amasomero, bwe ziwera saa 12 tewali alina kuddamu kuyita ku kuba ayinza n'okukasukayo obukasusi bwati. Tebookya nti bookya, bateekawo ekintu bo ne bagenda, n'akiteeka wano, n'atambula, n'agenda nti wano ndi ludda wa wano. Wano ndi buwama. Ndi buwama atinze mve buwama. Nave buwama. Nalinya. Awo nzira mukumanya awa. Kampala. Natuke Kampala nga tekan na yucha. Aba tuse. Ala ingira chengira buwati. Eri nebale ingire ebinyoka. Mwane tuba de tulo ozo babo ucha bisubi. Bonna ye statement je bagamba. Nade manyo babo ucha bisubi. Niyo muliro. Nasose ninda bumuka. Niyo chintu chivudawo. Omuliro muyitirivu ennyo. Amasanyalaze gechanze kakati mugenda bira bako ekyo nkiruddeko.